Nsanyusa okubalaba ku isikomu TV nga bulijjo amannya Senga Rita Zikulanangalo. Olwaliro omulamu ogutuleese gw'abaana bano abali ewaka, abaana abatasoma, abaana abali ewaka boonoonese nnyo, abaana bafunye embuto olw'ensonga nti abazadde ebiseera ebisinga temwogerako n'abaana bammwe. So nga bano abaana baba baagala n'oyogerako nabo n'obabuulira ekyokkola. Kubanga abaana boonoonese nnyo, abaana basinga bafunye embuto, abaana basinga beewagudde, abaana tebakyawulira. Abaana ebiseera eby'okusoma ebitabo tebabaabivaako kuba nammwe bazadde bammwe, bazadde b'abaana bennyini, nammwe temukyafa ku baana. Okeera ku makya n'ogenda okuyiriba ssente, tofuddeeyo ku mwana. Naye omwana ono gw'oleka ewaka naddala omwana okutandikira ku myaka 15, 16 mpaka ku myaka 18, abaana bo baba baagala okwogerako naawe maama, obafuule mukwano gwabwe abaana. Ng'omwana asobola okubuulira ekikola kye ekimuluma. Naye kati gwe maama oba toyogedde na mwana wo, omwana wo mufuula mukwano gwo. Tojja kutegeera bannange obulwadde gye buli, oba obulwadde bwa COVID gye buli, obulwadde bwa siriimu gye buli. Abazadde mbadde nsaba nnyo mwogere n'abaana bammwe. Omwana omubuulire ekyokukola, temuti abaana. Omwana mubuulirire omugambe nti munnange weekuume, teweegabaagaba mu basajja. Ekirala, w'obeera ofunyeeyo omusajja, omwana amubuulire nti omuntu akozesa kondomu andi okwewaayo obuki obwewi. Bannange abaana abawala basiibe ewaka, nammwe njagala mumpulirize, mubeere baana bawulize ate nga muli baana bantu balamu. Ekirala, baana ab'obuwala tulina obateekateeka. Ntandikira okuteekateeka abaana ab'obuwala, ntandikira ku myaka 14 mpaka ku myaka 28. Bw'obeera nga tewakola bya senga, tewakyalira nsiko, tewatya bankubi, byonna byonna mwe mbitwalidde, abaana abo abawala tubateekateeka bulungi nnyo. Omwana ne tumuteekateeka, ng'omuzadde ali eyo. Omwana osinga omuleke ewaka, mbadde nsaba nnyo muleteko ewa Senga Rita. Nkolera ku kizimbe kya Gazaland level 5, era wetuka ku Gazaland kipande ojja kuba okiraba kiriko Senga Rita. Gwetuukawo ondeetera omwana, mwana njogere naye ndi omwana omusinga omuleke ewaka, afune embuto olunsi alwale siriimu, kuba bba basajja bo tebajja kufa ku baana bammwe. Ate abaana bano tebaagala ssente nnyingi. Omusajja ajja kukwata emitwalo 2 agiwa omwana, omwana ye alooze bamuwadde nnyo. Banaye bamaama, nsaba mwogereko n'abaana, omwana omubuulire ekyokukola. Omubuulire ekyokukola, omubuulire omugambe nti si kirungi kubanga weegaba eno n'eno. Tuyina abasajja ba booda bannanga bavuga booda, abasajja ba booda boonoonye nnyo abaana baffe. Akwata emitwalo 2 n'agiwa omwana, omwana n'akola ki? N'ayagala omusajja wa booda, naye atta future y'omwana wo. Atta future y'omwana wo kubanga agenda just muwa 200. Naye oba omwana ono ng'omutesetese n'abeera mukwano gwo, n'omubuulira ekyokukola n'omugamba mwana wange teweegatta n'ono, teweegatta n'oli, kyalibadde kirungi. Bannaye nsembayo nga mbagamba nti abaana ab'obuwala mubawe obudde, n'ab'obulenzi nabo babeera balina olunsi bambi ebibanyiga. Naye kye nsinga okwagala gwe taata naawe maama, beera nga oli paati ku bulamu bw'omwana wo. Amannya gange nze Senga Rita, enamba yange y'essimu eri 0771 48 372. Leeta omwana wo tumuteeketeeke, omwana wo abeere nga alaba nnyo Iscom TV, kuba Iscom TV eyina ebirungi bingi. Iscom TV eyigiriza, Iscom TV tukola ebintu bingi, tujjayo ebitone by'abaana nga Iscom TV, tujjayo ebitone by'abaana, tujjayo kwegamba omwana ne tumuwa future ennungi. Banaye mwettanire nnyo okulaba Iscom TV, nange Senga Rita Zikulanangalo neeyanza nnyo ne